Soul Television, Femunyo. Yes, tukwaniriza kumra wa Soul TV wasote yosebu wasota nyabo enaku z'omwezi 13 omwezi ogwokuna omwaka wa 2020 olwairo mutongole Ssaabasajja Kabaka wa Buganda bene baffe awezezza emyaka 66 ejobuto bwali bwebuti omwaka gwa 1955 lunaku lwe lumu nga 13 omwezi ogwokuna yazaalibwa mu nsi y'emyaka 66 gyagenda okubeera nga ajaguza lunaku olwaleero mu butongole agenda kulabikako eri Obuganda mu Lubiri Emmengo emikolo gitegekeddwa naera gy'abantu batonotono olw'embeera eya COVID-19 ate ng'olunaku lwajjo lunaku lwa Sunday era omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni yawandiika obubaka obuyozayoza obukubagiza n'okuyozayoza emirimu egyabadde egikoleddwa eyali omulangira wa Duke of Edinburgh omulangira Philip naye yawandiisa obubaka obukubagiza yeegasse ku bakulembeze ab'enjawulo abagenze maaso okusaasira n'abakyala kubanga Uganda yali ettwale lya Bungereza era nga tumujjukira nti yajja mu ggwanga erya Uganda mu 1954 bwe baali bagula Owen Falls Dam ate era n'ajja omwaka ogwa 2007 mu nteekateeka eya CHOGM nga n'abakyala bwakulembera olutuulo olwo lwa CHOGM yajja ne bbawe wano era tumujjukira bulungi emikolo gyaliwo n'alambula ebifo eby'enjawulo n'okugenda wali mu Serena ate awali olutuula olutongole tugenda kubanga tutambulira mu nsonga ezo okulaba biki ebyakoze amawulire amasukkulumu nnaku oluyise kiro ekyabaddewo okuviira jjo ddala gy'emisana ensonga nnyingi banaffe ab'e Kenya bali mu ggwanga erya Uganda okwongera okusala empenda okumala okusika omugwa okuliwo wakati wa sukaali wa Uganda eyagandibwa omwaka oguwedde n'ensonga ez'akasooli so ttimu ezazze muno zigenda zikubaganya ebirowoozo zirina ennaku nga 7 okulaba nti bavaawo n'ekyenkomeredde kigenda okumalawo standoff eyo eriwo wakati w'abakulembeze ab'eggwanga erya Kenya n'eggwanga erya Tanzania nze Muhammad Wamala kakwaseko munange nengera tuwongera okwagaliza abayisiraamu bonna mu nsi yonna ekisiibo ekirungi kitandise olwaleero tugamba nti Ramadan Karim mulabikenge mutambuza bulungi ekisiibo kulabika nti mu mbeera ate ya COVID-19 kubanga abakulu baaganye okutawuluzaamuko mu nsonga eya curfew kitegeeza nti esswala esaalibwa ekiro tezijja kubaawo mujja kusaala paka eyakawungeezi ate tudde ewaka munaka akulamuseeko tulenga tutambula n'ensonga zituna ate enkya ya leero Satu ze dakika ezimaze okuyita ku ssaawa 12 ennaku z'omwezi zezo 13 zikugambiddwa enkuba egenda mu maaso n'okubanga etonnya suubira nti ne mu kitundu nayo gy'oli yandibanga bwetyo yakedde kutonnya naye tekigaana genda kukola weetetenkanye osobole okubanga ofuluma kakasa nti ofuluma nti oyambadde engoye ezitagenda kumalako banno mirembe naddala abakyala obudde bwe buti obw'enkuba enguudo muzimanyi mu kibuga nti amazzi gatera okwanjaala kaakati n'abavuzi b'ebidduka nabo bavuganga abalowooza nti ku kkubo tekuliiko babigere so n'olwekyo oyambala engoye ezinakuweesa ekitiibwa abaana bagenda mu maaso n'okukola ebigezo eby'ekibiina ekya senior 6 tubaagaliza buwanguzi tubaagaliza birungi byereere enkuba etonyeemukko naye tukkiriza nti okuwaguza kuli kwe mubadde nga muyitamu emyaka giri gyonna era mujja kubanga mukwolesa olunaku olwaleero musobole okutuuka mu bitundu eby'enjawulo mbabuuzizzaako n'embeebaza gyonna gye mutuusizzaako engalo abagenda okukola akadde kano tubaagaliza olunaku olulungi Mukama Katonda abakulembere omulwadde Mukama Katonda akuwonye ate gwayita mu kusoomoozebwa okw'enjawulo oba oli awo kwotasobola kunyumizaako n'oyo gw'ogatta naye piro Mukama Katonda afaayo ajja kuyisaamu mu mbeera eyo teweeraliikirira totya toggwamu maanyi toggwamu ssuubi lunaku lwakubiri sabbiiti ennungi okutwaliza awamu gye nkwagaliza abavubuka bannange tugende tukole tugende tutetenkanye tugende tuyiiye tumanyi nti bizinesi ezisinga obungi zaggalawo zikyaggalawo ate nga n'ezigenda mu maaso n'okuba nga zikola ebintu byandibanga tebitambula bulungi naye kubuulire nti osinga oyo ali ewaka aleze engalo n'olwekyo gwalina bizinesi yo tobivaamu ate naawe atalina tambula ogenda otetenkanye nise nabwire eng'obusitema district y'e Busia baraga bashange mbahubiriza ku kyokonya esende atabahadde mwe bali muno byosi bimutuholera omulongi abakalusire omwenengo uhesereho tikyedinyaho kyosi kyohola good morning guba munyo kumacha naye nga zibula atudde ku Salt FM etandise omumbejja kasa jali aka Black Lives Matter awamu ne ufa Rogers Matovu eyo ye combination entemu gyotasanye kusubwa bayina ebiyigiriza bayina ebisesa bayina ebinyuma bayina music mungi nnyo gwe weetaaga okubanga otandika olunaku eyo ye Salt Media femunyo owai
bano tebakisusizzaawo ate ababanafu abeeka abalole bakamugamba nti ate tokisussaawo omulambo bagusanukudde mu ssanduku omwo gwabadde ne bagenda baguteekera omuliro abadde alina emisango egy'enjawulo egimuvunaanibwa babbye mubbi bagukwakudde ogwabadde nteekateeka bannaddiini babadde bazze ogusabira bagutwale baguwummuza gye gulina okubeera ogwo tekola kutaataaganya ddembe lya mufu era ekitongole ekikola ku ekyo kiteeko kikola kubanga ekyo kivumirirwa nze bwe mba nga nkusobeza nga ndi mulamu mbadde mulamu ndimu omukka mbitegeera kakati ate omulambo gwange bw'otandika ogukola mu mbeera ng'eyo abantu abo balina science gwe bayingizaamu awo kutataaganya ddembe lya mufu okuswaza omufu okutyoboola ekitiibwa n'ebintu ebiringa ebyo naye nga bonabona nga tubitutte nga tubitadde ebbali oba oliawo ne poliisi eyinza okwagala oba abakumaddembe bayinza okwagala okuyingizamu okutwalira amateeka mu ngalo ku mufu naye ate tekijjaawo bulungi ekyokutwalira amateeka mu ngalo kyekikolwa kiri ekyasooka ekyokumutta anti kakati omusajja mukulu ono yalina naye ensonga ez'enjawulo yalina cases nga 5 yali akwata abakazi yali atemula yali awamba yali asodomizinga ali ebisiyaga emisango nga mingi egimuguddwako gina gyali kyapeninga n'okupendinga n'okugenda okumukwata ate natuusa obulabe ku bapoliisi mu mbeera eyo nabo balaba nti omusajja afuuse ekitagasa ne bamujja mu bulamu bw'ensi eno n'abatuuze ne bagamba tetujja kukoma kuvula mu bulamu bw'ensi eno naye genda tutukookera omuliro ogw'okunsi kati babadde basuubira omulambo bakola ki nti bwe banaaguziika gugenda kuvaayo ekiro oba tebayagadde musezi kugulya kuyingira mu kitambo kati awo kiki mu batuuze abo punishment eyo double jeopardy eyo afudde olede omufugo ogamba double jeopardy kakati obwo obuvune bwatuusiddwa ku taata eyasigadde taata agambye munyambye anti yabadde alina okwogera ekyo okuwooyawooya abatuuze abadde tulengera emboozi eyo bulungi byabadde kawala olunaku olwajjo omulambo omusajja mukulu oyo abadde afuuse ekizibu ennyo mu kitundu ekyo poliisi yamukuba amasasi agamujja mu budde lwakuba nti baali bagenze mumukwata n'akola era obulabe bwe bumu naye tusooke tulengere twali kitunze okuba nga twogerako oluvannyuma Eddambo lya Amos Mugume abadde atuntuza b'e Fort Portal likumiddwako omuliro ng'abantu bagamba atasanyi kuziikibwa bulungi. Buli kikolwa ekyekko kyakuŋŋaanira ku Mugume omuli okuwamba, okutta, okutemula n'okubba nga babadde bamusabira bamuziike ku kyalo Emugura Lubingo. Eddambo lijjiddwa mu ggwanika ku ddwaliro erya Fort Portal ne litwalibwa ku bijja bya bajjajjaabe e Rubingo. Abatuuze basoose okusaba eddambo lino mu bulungi ne baligaanira kwe kuyingira ennyumba n'ekifuba ne baggyayo akasanduuko ne bakaasa ne baggyamu eddambo lino. Entaana esimiddwa bagisuddemu amatofaali olw'obutazikibwamu nga bagamba bagadde bakakasize ddala nti afudde. Poliisi egenza okutuuka ng'eddambo litetaawo mu luggya ng'abatuuze bwe bakuba olwogolo. Joseph Mashuhuko ne Muhumuza Richard basabye abantu okusigala nga bakkakkamu. Ningambira abantu emifere ya Amos Mugume mukimanyi nywena nko kwafi baitu baba bali omuntu wena kwenda kubileminga emifere ya Amos Mugume babileminge abakulu b'enkomo ya Katojo na Beya Chui. Mukamwita kabiya kimpa mu investment kisagika baitu katulinde teka tulinde obusinge ngo twagwa hano buli muntu atahimukaye takabwo sasa kabyo ko umuntu nagondeze bamuzike baitu abataka becede mu nchamu yabo tuko umuntu baramaze kufa bakusemera bamuzike ya family members baitu abataka bacha mu nchamu yabo tulengera kuja tusedinge ngo batamocha bitasanga amazire kwica abasanga amazire kushi so tubiteneke kongera tuona. Afande Rorika Emi okuva ku poliisi Fort Portal agamba nti kivudde ku kubanga abantu beekyawa.
Amos has died. Amos afiire. There is no need again of punishing him more. Hati kikwetaaga kwongera kandi kumwita omuntu okumwakosa. So we request you hati n'abasaba that you maintain the law. Ngwati mulinde kiragiro kugana saa zino nabyo tukubaliza. Because the law will catch up with you. Hati kwa mweyongera ekole ebintu bindi kiragiro kubakwata. Kitaawe wa Mugume yekakabye ne yebaza abantu obutamwokera nnyumba naye abaana yabakuza bulungi wabula ono yawaba oluvannyuma. Yabyange tinkubaza bingambo bingi byona abebaliza abamazire etingonza kumanza kubasiima mwebale kutocha enju ngonza kubasiima mwebale kutocha mochare bagamba obundi asobora kukora ki so nikisana ekyo mutinire ekyo nangwa abeera afiire Bikunganyiziddwa ekitongole ky'amawulire ekya Salt Television. Bwebukawo bakozesa bannaffe ogenda maaso ate okusaanyaawo omulambo kati awo baki tebaziise eddambo kyekyo omanyi oluganda lugazi. Eddambo kibeera muntu afuddemu ng'abadde muzibu nnyo libeera ddambo liri awo kitegereka abadde afuuse ekitagasa afuuse wa bulabe eri society kati oyo abeera ddambo nammwe mwagumusalidde bagumusalidde ndowooza babatuuza eddambo naye nga kyemmanyi tekikkirizibwa nze bwe mba mbadde nga nina ebikolwa oba oliawo ebirumya ebyobumenyi bw'amateeka bye mbadde neetabamu nga ndi mulamu kitegeeza mbadde mbikola ntegeera nina sense zonna omuntu zaalina era ntegeera nti ndeeta obulume ku ggwe naye nenkikola naye ate kakati bwe mba nfudde eyeba nsi ndala eyeba nsi ndala so kakati kyabadde kimala kakati anti awo yafuuse ekizibu eri abantu kanooza abantu nabo babadde mu mbeera eyo beekulisa ba omusajja ono twamunoonya atukwatidde abaana asiyaze basiyaze asebase kati omuntu bw'atyo ndowooza eri omuntu nga yaali awo siriyo gundi hardcore criminal ali awo naye ateraizinga ekitundu mu mbeera enzibu ennyo poliisi emunoonya temufuna kati kyamufunyeeko naga ekitundu kigenda kufuna ku buweerero kubanga abadde takyali criminal abadde takyali suspect badde bamubaza okumuconvictinga emisango egisinga naye ate ebiseera ebimu ebintu bino byonna byonna we tubyetoolola bidda eri ekitongole ekya poliisi mu bitundu ebyenjawulo wabayo abantu oluusi abamenyi b'amateeka omuntu atandiikiriza tugeze wa myaka 13 nga alonda siripa z'abantu ku mulyango ne yeetika obuseppiki n'akola atya kaakati abatuuze bwe beemulugunya oba oliawo poliisi n'emukwata enkeera oba ku lunaku olwo lwennyini ogenda okulaba ng'omuntu akoze eki ng'omuntu akomyewo kaakati abasinga obungi batandika okukula mpola mpola abalaba nti poliisi kaakati bafuuse bakyaliibe in that process omuntu ono n'agetinga out of control kyemmanyi nti ababbi bonna bonna tatandiikira kugamba nti kangende mmenye bank oba kangende nkole ki guba muze ogubeera nakyadi mpola mpola mu ye so kakati ekyokuba nti oluusi abantu bano eno tebawa abaana baffe bano abavubuka ebibonerezo ebibajjaamu ne balowooza nti waliyo okubba okutono n'okubba okunene ekyo kyekisinza okutuleetera obuzibu kakati musajja mukulu oyo ateeka okuba nga yatandiikiriza mpola mpola ogenda okulaba nga abadde amenya obumenyi oluggi nga kati agasseeko akayondo agenza akozesa akayondo kati nga agasseeko oba oliawo emmundu kakati ng'agamba nti bwe nkusangayo nina kukabasanya nina kutuusaako ekikolwa ekya sodomi nina kukola ntya so kakati ebyo byonna byonna karakita bannaffe banene oluusi batuyambako gye okubirera kati ate ne babalemerera bakyali baabwe kubanga naye abadde era yafuuka ttabbu eriki eri ekitundu neri poliisi okutwaliza awamu abantu ebiseera ebisinga ndowooza ekibaviirako okutwalira amateeka mu ngalo n'okwekyawa oba oluusi balabanga ati baba banoonya bwenkanya waliwo omusajja bagendanga enamuŋŋono eyo nga babba abantu akawungeezi era bajjanga ng'owulira abakyala bagenda anyakudde balaba bagita gaali bajja bavuka nga bangi nnyo ne bagenda nga bayola buli kibasanze mu kkubo naye abatuuze ne bagenda tugenda kukola ki omusajja ono poliisi ng'emumanyi naye nga bakyamulebereddwa okumukwata abatuuze ne beekolamu omulimu ne bamutaayiza ne bateeka emisanvu gyabwe mu kkubo ne bamukwata ne bamufuna era baamujja mu bulamu bw'ensi eno
bobo amwekulira ko naye nga buli kawungeezo owulira mukyala akaaba kituufu nti poliisi esobola okulemererwa okukwata omubbi ow'okukitundu omuntu atali mutujju atali muyeekera kati oyo atutte ebbanga kyolowooza okugenda okumugyamu okumudisaminga n'okumugya mu budde bw'ensi twogera amazima agakaawa nti poliisi eba tennaba kwagala bwagazi ebeeyagala naye abamu babeera bagezigezi omuntu gwe nnyinza okugamba nti poliisi oba oliawo eyinza okumulemererayo omuntu ono gwe twogerako nga ye ebikolwa bye eby'obumenyi bw'amateeka tugambe nga byasukka muyeekera akoze atya naye ono omwana w'okukitundu ono nga n'enju ya taata babeera bamanyi omulabi abadde mu kambu bagenza okumukwatira nabo yalese abafumisi kakati ekisookera ddala kankutegeeze nti mu bitundu byonna kyekana mu Uganda bw'oba weetoolodde noyogerako n'abatuuze ku bumenyi bw'amateeka mu bitundu byabwe bajja kugamba nti tuleke ennyumba ya gundi naye oyogerako onaasulawa ndeka babeera bamanyiwo nga basongawo kakati poliisi tewali ngeri gy'osobola kumatizamu nti esobola okulemererwa okukwata omubbi w'oku kyalo ekyo tekisoboka abantu baneeno ab'okukitundu babeera balina information kakati tugambe nti obuzibu obuliwo nti poliisi eremererwa kale okudda eri omuntu wa wansi okumugyamu information eyetaagisa kubanga poliisi ebiseera ebisinga bw'okigaa nti waliwo ababbi nabakubuuza balina mondu zifaanana zitya kakati ekitegeeza nabwo tebayinza kumala galumba batambulira mmotoka kikaaki emondi balina zifaanana zitya naye ng'okubidde poliisi obaga waliwo ababbi balingidde ekitundu bwekiti musooke mutuweereze ez'amafuta teri kabanga legenda kujja tutine amafuta gagenda kujja kakati ebitundu bwe bityo nti omuntu wabeera nga akola whistle blowing kubanga baga poliisi wantu etemya ku poliisi tiyamba poliisi naye ekuyambe naye ebiseera ebisinga nti abantu bwe batyo balemererwa poliisi okubanga bakolako aidha nabo manpower ebeera ntono kati olengera nti abantu balengedde abadde b'okyomulambo olengedde FFU abazze okwanganga abantu abagenze maaso okukola ekikolwa ekyokutwalira amateeka mu ngalo ku mulambo babadde nga basatu naye abantu nga balinganga kakaaga oba mutwalo kanawo olengera nti ababbi bano babeera organized crimes abantu ababbi nga bali organized oba oyogera kubayaga anti kati nayoyo naye bano ababbi abeewasa mu kitundu oyo omubbi toyinza kumalaga mwenganga ekintu kino kankipakeginge bwe nti kisobole okutegeerekeka abatuuze b'oku byalo babeera bamanyi abantu abenyigira mu misango ng'egyo bw'ogenda ku byalo ebyenjawulo bajja kusongera ku maka agavaamu abavubuka abakyasinzeewo kabasanya abaana ab'obuwala okubatikka embuto bajja kusongera ku babbi nti amaka gaawo abaawo beerondalonda kakati ensonga zino ebiseera ebisinga ssentebe w'ekitundu abeera azimanyiiko ssentebe abeera azimanyiiko era abamu bazituliza n'enkiiko kakati tosobola kummatiza nti poliisi esobola okulemerera obbakwata tugambe nti poliisi nayo oluusi ekola bubi abantu bagenda ne bawhistleblowinga ne bagenda mponampona ne bagamba poliisi wano mwana wa gundi kati ate bwe bagenda mu nkunga ne bagamba gundi ye yatugambye kati nakyo kitiisa abantu muntu agasijja kgenda oluusi tebalinda nkuŋŋaana olugira ne basonga ku nnyumba ya anko gundi olutuukawo nti sebo Zaina tugambe oli mubbi kati tulaba kati ne intelligence yaffe nyinyi abasajja bagenda maaso abanoonyereza kubanga oba ogenda nga mbega kati bano bambega babeera ne mu nkiiko ne bagamba nti mbega gundi nira tukulabe kakati awo bambega mwenna abalwana muyimire tubalabe ate tebanjula bonna bayinza okuba bataano ne bajjayo ko nga babiri mwene mumanya babiri naye abasatu ne basigala mu mmwe naye obeera obategedega mbega gundi yimirira kola tukwaniriza mu lukiiko luno tukwaniriza ku mukolo naye nga ate mbega gumwanjula bwe mutu ndowooza intelligence okutwaliza wamu yenafiye ekintu kino aba LDU batuyambye okukendeeza ku bintu bino kubanga President Yoweri Kaguta Museveni yagamba nti eryo lyejje ye ttiimu gye yali yeesize okutusuulira eyo wansi mu byalo bagende maaso n'okubanga bafugaza obumenyi bw'amateeka ng'obwo obutonotono obwo balina kye batuyambyeko mpozi bana abavudde Karamoja mu bubbi bwente babajjeerirwa kuba nti ate bali benyigira mu kubbe kyotegeeza kyogabe ba deploying nga babajjeerirwa lwa damage gye balina nedda buli kitundu bakola mu deployment kakati ekyo ekiwa ekyali kitwaliddwa wa Karamoja kakati wogamba nti abe Karamoja ate bajje babatuyamba kubanga bagamba nti bana abali eno kakati antegeeza nti manpower bagenda kubongera mu konti eri omulimu gwaganye kabakome mu bitundu ebyeno gye balina okubanga bamanyinga bakikwasize wamu naye obuzibu bwendaba nti tuconcentratinze nnyo naddala bannaffe abakuuma ddembe concentration yateekebwa nnyo ku nsonga ya kafyu
okukwasa ebiragiro bya COVID-19 tibwobalaba bonna bavaayo nnyo bavaayo mu maanyi okulaba nti bakwasisa ebintu bino naye ate buneeno obuntuntu obutonotono ebukwata kufa abantu ba bulijjo ne babwerabira so kakati weetaaga okubaayo okubalansinga COVID-19 ono alina engeri gye yawunzikamu amaato mu bulamu bwonna ebyobulamu ebyokwerinda ebyenjigiriza eryato teriri balanced bulungi naye twagala oba oliawo okukulisa abantu b'ekabarole obumenyi bw'amateeka obubadde bukolebwa musajja mukulu oyo kati omugenzi nti kati obwo buwoneddwa naye ate ssemateeka wa Uganda takkiriza muntu yenna kutwalira mateeka mu ngalo kyekisookera ddala tuyina emitendera oba oliawo omuyina okuyisibwa ebintu ebimu kakati simanyi oba abasirikale babavunaanya okuba amasasi tebakubye masasi baluwa omubbi eriya badde self defense bagenza okumukwata n'agezaako okulwana n'okubafumita ng'ebyabakidda walime bwe byali mu mbeera ey'okumukakkanya yafumita bano yabalekanga babalina bisago kati mu mbeera eyo abalala basobola okumukwata kitegeeza ki nti training y'abasirikale baffe ebulamu kubanga singa badde ebulamu yali tolose n'adduka neba basobodde okumukakkanya bamugjawo bagumira ebisago ekyo kyabadde kirungi nnyo eyo plus polisi ya Uganda anyhow tugenda kulengera emboozi endala katikiro wa Buganda owekitiibwa Charles Peter Mayiga olunaku olwajjo naye yagemeddwa ekirwadde ekya COVID-19 omuwendo gw'abagemeddwa gweyongeddeko bannayuganda bongedde okwembracinga enteekateeka ey'okugema wetwogera abantu balinga emitwalo 17 n'omusobyo abakagemwa okuva ennaku z'omwezi 10 omwezi oguwedde enteekateeka eno lwatongozebwa ku ddwaliro wali e Mulago naye yogedde ensonga enkulu nagamba nti abagenda mu maaso okubanga bawubisa bannayuganda n'abantu mu nsonga y'okugema nti abazungu baagala kututta busi bagamba omuzungu asobola okutta mu mbeera yonna singa baali baagala kutta bannayuganda oba abantu kubamala mu nsi eno balina ebintu bingi bayinza okukola panado gwomera tomanyi bwe bamukola eddagala ly'osanyisa tomanyi gye balikolera osenya busenya soda gwonywa tomanyi bwe bamukola kakati bwe bagamba n'ogamba nti bagenda kutta lwa covid oba olw'embeera y'okugema obugemi ndoza statement yabadde nnungi nnyo okwongera okuteekateeka n'okwembrace kuba yenga role model mu society at least abantu baba bamugoberedde kijja kuyambako mu kulwanyisa ekirwadde ekya COVID-19 nga emibiri gy'abantu bano gyongerwamu amaanyi ye statement namusimyeko bwe yabadde agenda mu maaso mu nteekateeka ey'okumugema olunaku olwajjo wali ku Bulange ebintu bingi nnyo ebikozesebwa wano mu Uganda ng'amawanga amalala gabiganye ebyo ate mubireeta bireeta simanyi irritations ku mibiri bireeta infections bikola bitya naye okisanga wano mu Uganda nti ogenda n'ogula ekizigo n'okyesiiga oba onatera okimalamu binene bye bajja ebweru n'olaba nti kyali kyaggwako emyaka egyo emabega nti kyaggwako emyaka 3 emabega naye Mukama Katonda n'akola ki n'akukuumirayo so Katikkiro wa Buganda okusookera ddala njagala kumuyozaayoza okwewaayo okugenda okugemwa lwaki muyozaayoza twalaba ebyali ku parliament batwala enkambi okugema abantu abo naye bonna barespondinga ku lunaku lwe lumu twatuuka n'okulaba abamu nga bagamba nti anze sigenda kuva waka bajja kunkwata lwampaka bankuba empiso so kaakati njagala kumuyozaayoza okuba nti yabadde ekyokulabirako eri bannayuganda naye bannayuganda tuteekwa okwongera okumanya ku ddagala lino nti buli muntu alina engeri omubiri gwe gye gureactingamu ku bintu bino era okunoonyereza kuzzenga kulaga bazzenga batugamba ku vaccines zino kisinziira ku ggwe kati kulinga ng'okugema abaana abawere waliyo abagemwa n'afuna temperature n'azimbamu kaawa ekigere abamu n'afunamuko ka fever biki bwe bityo naye after n'akolaki n'atereera ne wabaawo abamu abakomando naddala abaana be waffe ebusiya tebakaaba buyiso bagema beebaka bulungi ayinza okuwulira akantu akali strange dabbani baatugamba nti mutemusola mu butimba mwabuvaako baba mwabutwala ku mbaga ku mikolo gyanjawulo obutimba bw'ensiri anti kikyamu nnyo naye abamu bakitwala nti emibiri gyabwe olwedde gya resisting ensiri abamu bwe bakitwala nti
oli akugamba nti nze nkuze okuva mu butongwawo bubwibwe nti nenfuluta kakati omusujja gunampita wanga ali mukulu mbuneesiri abaziriisa naye okutwaliza awamu tulina okukimanya nti ebintu binene ebikwatagana ku byobulamu buli muntu abeera n'omubiri gwe ate singa kibadde nti eddagala lino oba oliawo liri mu Uganda wokka twandigambye nti oba wabeewo obweraliikirivu twala ebifaananyi ebyo nga Katikkiro agenda mu maaso okubanga akubwa akayiso tuyinza okuba tweyogeza byaffe nga abantu babirabye nga tetulengedde ebifaananyi nga omukulu agema twala tubirabeko omukulu nga bamukuba empisa eyingira oba abala mwalengera ebyaliwo oluli eri ku minisita minisita abantu bagenda mu maaso ne batwala nekibeera vairo nnyo bavexas bagenda naye okuva ku olwo minisita yabula yalagawa gyali era agenda mu maaso nawana ripooti ez'enjawulo ku covid aziweerawa mwalengera eya president yo bagenda ne bagizzaako nga bafumitira ddala abantu ne bakakasiza ddala tebagimufumise n'agiddamu nabga yeino eyingidde mugirengedde naye banayogera tebakkiriza naye wamala nedda ssebo tunoonyeza empisa ya president neya Katikkiro tugirengere bulungi nga bamufumita bulungi empisa ng'ogirengera eyingira mu mubiri wanga agamba nti olususu lwali lwagira ate abantu butakkiriza olengera era okumanya abantu balinawo olukuso mungi era nga tetubaddeeyo nga tetugirabye oba tebamukubye ennyini eryo naye ekyo kiva ku gwe nga gwe gwakkiriza genda bakugeme ate batokkiriza togenda kulemesa tuleeta mbeera erimesa ate balala kubanga actually kiri bwe kiti okugema COVID-19 si kyabuwaze naye ng'ate kyabuwaze teri agenda kukaka igwe okugemwa COVID-19 naye ate gye bujjako ojja kisanga nga kyetaagisa nti osobola okulondawo okugema ne bakuwa certificate kati ekakasa nti ogemeddwa kubanga era amawanga agasinga tuli mu kulaba kati babanja oba bagenda kwetaaga certificates ezo nga wekibadde nga ku yellow book kakati osobola okusalawo n'ogamba nti nze tebagenda kungema mu maaso kawo Katonda n'abaako n'ekyamagero kyakola ate nodda mukola ki mu dduka bannange ani alina eddagala bannange so kakati mbufunze nti si kyabuwaze osobola okulondawo okusigala mu makaago naye ate kyabuwaze bw'oba ng'olina enteekateeka eneetaaga okwetaba mu bantu ab'obuvunaanyizibwa okugenda mu mawanga agakolamu ate ng'okimanyi nti teri akera ku makya oba teri muntu akula amanyi pulaani ze zonna nze bwe nkula nja kusuubula Kenya yokka nedda oba oli awo bizinesi n'ekyukamu ne weetaagisa okulinnya ennyonyi ogende China obeeko ne byokola ki nebyoleeta naye certificate eyo ejja kukulemesa ng'era national ID bwe yali ng'abamu bagamba ebyo byakutubba waliwo enzikiriza ezaleeta ne ideology eya simanyi 666 simanyi biki naye wetwogerera kaakano yeetaagisa olengera nti kati ekintu ekya omuminisita yatugamba luli nti president bwe yagenda mu maaso nayegemesa nga 27 mwezi oguwedde abantu bangi ba embracing ekintu kino ne bakibayinga kuba abasinga bagamba tusooke tulabe gundi nga yeegema tusooke tulengera famire y'egundi nga yeegema naye kati olengedde nti abantu wakunavu mu ggwanga erya Uganda first son bamugema omuduumizi w'amagye wuuyo Katikkiro wuuyo empisa ndowooza ogirengedde bulungi teyatambudde neekoma bukomi yeeyo yayingidde munda kati abo ba role model bavaayo ne beegemesa mu society abantu bakkiriza ne bagenda mu maaso ne bembracinga enteekateeka y'okwegema omanyi kati tukkirize tugaane gavumenti yaffe oba ministries ez'enjawulo ziteekwa kitegeera nti social media kati determinant owa buli kimu kyenkana ebintu nga bwe bitambula naye gavumenti gy'enaakoma okwegaana okukolera ebintu ne ku social media kigenda kubanga kigireetera okuddamu emabega ku nteekateeka ezimu kubanga bino ebintu byonna byonna bye twogera sirabangako oba oliawo sinnalaba bantu bavaayo ku TV abavaayo ku radio ne bavumirira eddagala eryo erikola ki era walaba nti ne ku mpiso eya minisita Dr. Jane Ruth Aceng byalinga ku mikutu ki olina gwe wako biting agamba tebamugemye tebakoze eki wamulaba era ffenna tugenda okujja oba oliawo okudefendinga ministry y'ebyobulamu nga tubijjewa ku social media so kakati gavumenti erina okulekeraawo okwegaana ekintu ekya social media kati social media ye platform gavumenti kweyina okutegeerera endowooza y'abantu beekulembera as per now terina kukyegaana esala amagezi okulaba butya bwefiitingayo bwebengeejinga it's unfortunate nti ate abamu ku bakungu
abagenda ku social media mu government ate bebateekawo tebitegeerekeka bikontana ne bye twandisuubidde okola ki bwe bagenda eyo oba omuzimu gubambala kale abali mu mainstream tugezeeko kale naffe okuba ataakingira wano tugezeeko okulabika nti tutereeza kuba gwe ofunye omuzindalo oba ofunye omwaganya tereeza waakiri ate eri abamu bannaffe era abali mainstream ate era bwajja naye n'agenda n'ayingiza mu byabufuzi n'akivuga ng'akizza eri kakati nze okujja waneeno okutereeza kutabula butabuzi nze okujja okumatiza abantu waneeno nti bannaye Dr. Jane Ruth Aceng bamugemye ebyaddala nga ye Dr. Jane Ruth Aceng tatutte tugeze eddakiika 3 ku ssaawa emu okujja okutuula mu studio okunnyonnyola nti yagemeddwa ekyo nakyo kirala kakati ate nange munnayuganda omuntu wa bulijjo atali mu ministry y'ebyobulamu okutandika okulwanagana n'amaloboozi agali mu bukadde n'obukadde agali ku sayidi ya social media ate nga siri mu ministry olaba difference eri mu bintu ebyo naye waakiri gwe ate gwe gwoba olina info kuba kakati omuntu bw'agenda n'awanika kyawanise takinaako wadde wakisomere talinaako wadde kyakinoonyerezaako n'akikasukayo kakati gwe naye bwodde eno ne weerabisa bwoti mu mbeera bwetyo ate naye baga nali noono kuba ng'ojjukira nti amawulire gano mainstream kyoba otutte bakitwala nga kyekyo olyaga nti twabibiddewa anti ekyebuuzibwa bakitwala naye percentage kyekitwala okimanyi nti ku social media nedda twogera ebintu naye ng'abasinga obungi bafuna interpretations ezaabwe gwali mu mainstream tugenda kola emirimu gyaffe abali mu mainstreams tugenda kola emirimu gyaffe naye ate tekigaana gavumenti abantu bano bonna betwogerako abatumenya abakungu balina handles ku mikutu gineno mugatta abantu naye biki bye bapostingayo balina followings biki bye boogerayo lwaki babeera baleka tugambe nti comments zonna n'ozisoma ez'abannayuganda obwongo n'obulaba kubanga nalaba waliwo omukungu omwe yagamba naye bantu mmwe anyhow katumulemu katono nnyo omulabe wa Soul TV we tudda tugenda gendako ebweru w'eggwanga tulabe ate biki ebiwandiikiddwa katono nnyo tovaawo tukomawo. Yes, tukulisama kumana wa Soul TV tukyagenda maaso program mwenye kumacha katwagala genda keberu w'eggwanga tulabe ate bo biki bewandiise ensonga nnyingi ziwandiikiddwa naye olupapula olwa Guardian fomu ya mu ggwanga erya Bungereza luwandiise ku mwana mulenzi ono w'emyaka 2 eyakubiddwa amasasi ku lunaku olwa Sunday Brooklyn Center. Chief wa police agenze maaso lunaku lwajjo nayogerako n'abamawulire n'agamba nti eno yabadde ensobi omukyala yamukubye essasi yamukubye mu butanwa yabadde enakosa kibayita taza kibeeranga kimundumundu naye nga kiri non-lethal tekivaamu nnyo masasi kibadde alina okuba nga akozesa naye ate mu butanwa n'akwata ka pisto kakozesezza kati obaawo ensobi ate oginnyonnyola otya awo tuddayo kemabega President Yoweri Kaguta Museveni bwe yali alambika abakuumaddembe engeri gye balina okukolamu emirimu ojjukira bwe yali ayogerako nabo ku ngeri gye balina okukakkanyamu abeekalakaasi yalaba nga tewali bwetaavu wa kutwala masasi gaddalawa so kakati omuntu eyabadde agoba omuntu agambibwa okuba nti yakubiddwa ebyasi ng'agaanye okuyimirira ki ekyabadde kimutwazisizza yabadde ku traffic yabadde bamuyimiriza n'asaawo amanyi ng'abavuka ekimundu ekyo kinkana ne kapisto almost size yemu kandowooza ono mu mbeera kisoboka okubeera nga badde butanwa kubanga nakyo kiringira pisto naye nga batera kikozesa okuba oba mu bituli kibeera nga kidrill bwekityo naye nga tekivaamu bwoba era bakikozesa nnyo kukakanya bujagalalo muntu nga kiyinza okufulumya oba essasi nga non-lethal nga sirya kyuma erya plastic rubber yes ne bakikuba nabeera nga bakukakanya wansi kukwata kati ono yalowooza nti kyakutte neraga nti ate mu mbeera eyo yakutte pisto nja kuba mwana mulenzi ono down to right ekyamuse kyaviddeko okwekalakaasa n'okuteekawo embeera eya kafyu wonna n'embeera etanaba kukakkana n'akadde kano twogerera naye nga chief of police munaffe Gamoni yavuddeyo nayaga nti neyeetonda olwa office ono yagenze maaso okuleka nti ate yashutinze natta unarmed ono yali talina kisi kyonna nalwokuba nti yataddewo embeera bwe yatuuse ku police bwe bamutuusiza ku traffic police bamugamba vaamu
ndoza nagana okuvaamu baba batiko byagala okubanga bachekinga mu motoka na sawa embere yakajagalo kati omukyala ndoza naye ate yalowooza nti amukakkanya ate kyamujje bujjamu lwakuba kigenze ntuwa wantu lwakuba muddugavu ate era ate nga bakyali mu nsonga za Floyd kubanga okuva courtroom weri ya Floyd wabuliriza emisango okutuuka wano kyabadde kilomita nga 10 kati awo nawo kyataddewo embeera nti muzzeemu era mukubye muddugavu ano yagenda okutta naye yatta muddugavu ano yali mu poliisi kanabagamba nti kiki ekigenda maaso mu Minneapolis eno n'ekisinga okutabula kiri nti buli muddugavu attibwa bw'oba bubadde butanwa noli yamusaka ekivivi n'amugamba naye bwali butanwa noli yamukubya akamundu n'amugamba bwabadde butanwa nali nakozesa mundu ndala nekozesa akaate kisi kirala kati awo nawo ndowooza waliwo ekitategeereka bulungi butanwa buno tebugendako ku bagundi ku bazungu bennyini nabo kibeebuuza era bubeera ku badde yabadde muddugavu ne Floyd yali muddugavu ate nga almost mitundu byebimu naye anyhow Guardian watu bawandise ku nsonga eno bagenze maaso ne bannyonnyola ekyabaddewo ku lunaku olwa Sunday. Ekitongole ekya Centers for Disease Control and Prevention Africa kiriko olukuŋŋaana olwategekeddwa. Olukuŋŋaana luno lugendereddwamu kulaba butya amawanga gali ku lukalu lwa Africa lwe gasobola okubanga gakwatamu ekirwadde ekya COVID-19 naddala ku nsonga ey'okugema bannansi ab'amawanga ag'enjawulo agakola olukalu olwa Africa. President w'eggwanga erya South Africa Ramaphosa jukira nti eggwanga lino lye likyasinze okubanga litawanyizibwa ekirwadde ekya COVID-19 wano ku lukalu lwa Africa bw'atyo yavuddeyo n'ategeeza nti Africa eyina obusobozi okugenda maaso n'okubanga nayo yeekolera eddagala lyalyo eriwonya ekirwadde ekya COVID-19 saako n'okugema. Ono agamba nti abantu b'ewabweru tubeetaaga nnyo naye okusinziira ku ye Buyindi n'eggwanga erya Brazil agamba ati gana amawanga gandibadde masaale nnyo okutuyambako ffe abali ku lukalu lwa Africa okutubuulira bo baakola batya okusobola okuvaayo n'eddagala eryabwe lye balina kati amawanga amalala agasigadde ge tubadde tutunuulidde agamba nti ago gandibadde gatuyambako tuteekamu ssente kutuyambako mu nsonga ya tekinologiya n'ebirala ebyetaagisa naye eddagala ne ligenda mu maaso n'okubanga likolebwa waneeno ku lukalu olwa Africa. Agamba nti ekikolwa ekyo kyetaagisa kubanga Africa okutwaliza awamu tutunuuliddwa kakati ng'abasabiriza. Olaba nti kituufu musajja kyagambye munaffe Ramaphosa India saagi yeeyongedde eya COVID-19 kyagividdeko n'okukwendeeza ku miwendo egya AstraZeneca zeegabira abantu ab'enjawulo bamawanga ag'enjawulo n'okuyimiriza eddagala lyabwe treatment remdesivir gwabaddewo abalwadde ba COVID-19 baabaaninze okuddamu okumutambuza okumutwala ebweru kati kulaga nti ensi ezibadde ziriwo ku buyambi nga zirindde India kyeza supply kati nga mu ggwanga erya Uganda tuba tusuubira nti between May ne June tuba tusobola okufuna miliyoni endala ziri 3 eza AstraZeneca kubanga bw'otunula serum eya India yegenda maaso kubanga egaba eddagala lino kitegeeza nti nabo bennyini balina okwekuniza kitegeeza nti deadline oba supply chain erina okubanga etambulizibwamu eddagala okutuuka mawanga ag'enjawulo eyinza okuyimiriramuko kubanga ate waabwe kyatabuseemukko nabo tebayinza sooka nsi z'ebweru ng'ate bagenda maaso okubanga bali mu mbeera ey'obwetaavu obukirivu. Olukuŋŋaana luno abakulembeze abawerako balwetabyemu ne waneeno ku mulirwano pulezidenti w'eggwanga erya Rwanda Paul Kagame naye bw'atyo yavuddeyo n'ategeeza nga kino bwe kiri ekikulu ennyo. Agamba nti abantu baneeno abava mu mawanga ag'ebweru buli lwe batuwa ebintu byabwe oluusi kirowoozesa nti Africa tuli bakateeyamba naye agamba nti kino kisoboka naye kyetaagisa bwe bumu amawanga aga Africa okwegatta gafuuka ekitole olwo Center for Disease Control eya Africa esobole okubanga eteekebwamu amaanyi oba oliawo okukola eddagala lyayo. Emboozi eyo mu bujjuvu ojja gisanga mu lupapula olwa Daily Nation lufulumira mu ggwanga erya Kenya. Ate bano bannaffe aba Guardian bawandiisira ku nsonga ez'omusango ogenda maaso ogwa George Floyd muganda we olunaku olwajja agenze maaso naawe obujulizi babayingidde sabiti ey'okubiri nga enteekateeka eddako kati be bannaffe aba defense bannamateeka ba munnaffe Derek Chauvin nabo ogenda maaso okutegeka okwewozaako kwabwe naye ono yagambye nti amiisinga muganda we ono omukulu omugenzi bona ono muto wagamba nti amujjukira nnyo nga bazannya geemu ng'amuwangula n'okumuwangula nti yakaaba nnyo maama we bwe yafa nga tayagala bamuzike na kumuziika n'agamba nti bw'abanga yafa mu mbeera bw'ekyo. Ani yakaaba nnyo ono oba omugenzi? Omugenzi yakaaba nnyo oyo yakaaba nnyo nga maama waabwe afudde naye ono muto we Floyd yagambye nti bw'ajjuka byonna ebyaliwo bimuwa ennyiike naye ate olunaku olwajja era cardiologist
oba omusawo w'emitima yagenze maaso naye naawo obujulizi bamuta Dr. Jonathan Rich n'agamba nti omugenzi teyafa ku kyekuusa ku mutima oba attack of drug overdose wabula yafa gradually and slowly olwokuba nti yali pulseless nti entunuusi zaali zimuweddemu ekyamuviirako okufa. Omusajja bwe yamusaako ekiyinja ky'evviivi kyamuviirako okulabika nti ekyamutta naye nga sibiri ebyali byekuusa nti yali akozesa eddagala oba yali alina ebiragala eby'enjawulo byakozesa nti oba omutima bwe gwamuviraako okufa wabula embeera eyamuviirako okufa yeyo ey'okumusaako evviivi n'okumunyigiriza ekyagenda nga kimalamu entunuusi ze mpolampola. Twogereko neddagulire eri bannaffe ab'e Congo kyaddaaki munnaffe omukulembeze waayo Tshisekedi naye alonze cabinet empya agambye nti ayagala revivinga eggwanga erya Congo n'okulabika nti balwanyisa ekirwadde ekya COVID n'okutebenkeza ebyenkulaakulana. Ate bwe tugendako mu ggwanga era erya Bungereza eyali Ssaabaminisita David Cameron ensonga tezibamutereera bulungi nnyo batandise okumunoonyerezaako kubanga nomanyi yali lobbyist bwe mukiseera bwe yali nga Ssaabaminisita waliwo kampuni emu gyayikozesa nga influence n'abeera ng'agiwa emirimu egy'enjawulo nga tanaba kulabika nti alekulira ngeri y'olukujjukujju jjukira ono yalira munnaffe Gordon Brown ate ye bwe yavaako Theresa May n'amulira mu bigere kati ate Theresa May munnaffe ono Boris Johnson yamulira mu bigere ate ono Boris n'ono baali tebakwatagana kati ono Boris yagambye nti bagende maaso bamunoonyerezeeko naye ng'ebisanja by'abassaabaminisita babiri abaali emabega we bagenze maaso bamunoonyerezeeko yagamba nti kyayagala ayagala bwerufu buveeyo bw'abanga David Cameron alina engeri yonna gyeyenyigiramu mu kulabika nti waliwo bulyako eryakaawo yakozesa influence mu kulabika nti yagabira kampani emirimu yakozesa influence ye nga lobbyist ate nga Ssaabaminisita ayagala bamunoonyerezeeko ensi etegeere mu kampuni eyo eya Green Seal Capital erabika nti yagenda maaso neweebwa emirimu egyo egy'ensi. Tuweegula erimu ndowooza ate tugende tulabe akanywero kaffe akamanya ekidduka kyo. Emboozi eno ennyumidde eri mu lupapula olwa Guardian ewandiise ku Bufalansa bagamba nti ababaka bagenze mu maaso n'okuba nga bwe batyo balonda ku weekend naye nga abasinga obungi bagenze mu maaso n'okuba nga bawagira ensonga y'okuba nga bagenda kuwera okutambulira mu nnyonyi singa engendo ziba ziri mu ggwanga lyabwe bagamba nti kino kikoleddwa okulaba nti n'abakungu nabo bettanira okutandika okozesa entambula ey'eggaali y'omukka. So kakati bagamba nti olugendo newe lubanga lw'abakungu naye nga luli munda mu ggwanga lyabwe basazeewo bagende maaso n'okozesa entambula ey'eggaali y'omukka ensonga ey'ennyonyi bagyesonyiwe gye buvuddeko. President Emmanuel Macron aliko akakiiko ke yalonda kano kaali kakuvunaanyizibwa ku butonde mu nsi eyo ne kagenda mu maaso n'okuba nga kawabula nti singa bettanira nnyo okukozesa eggaali y'omukka kiyinza okubaako ne kyekikyusa ku butonde mu ggwanga lyabwe. So kakati tugenda kulaba ng'abakungu e Bufalansa nga nabo batambulira mu train kuba mu akafaananyi ng'abaffe wano tetulina train tulina kikibaluma train ekomawo ekoma wali buweyogerere ne bakwatawo baasi z'Abachina. Anyhow katumulemu katonyo tugende tulabe ate munaffe omusomesa ticha kikyatuwandikidde olwaibo tunadda tujagenda mu Daily Monitor alina ensonga nyi zaawandiseeko tukomawo katonyo tuva omulemu wa Salt